begaide twambale masks begaide tuzambala ote bulungi manyi waliwo ajambalako ekituuli najambaza akalevu waliwo ajambala ku mumwa nga ate ennyindo yekola ki yeyingiza. Kwaniriza nate kati gano ge mawulire gaffe mu bujjuvu ogakutuusaako nze Rose Kigongo Semwanga ndi ne Mebo Mulungi kulwa bannaffe ab'obubonero. Ntandise n'ebyokugabira bannansi abali mu bwetaavu ensimbi emitwalo 10 gavumenti ze yabasuubiza biwanvuye. Ministry y'ekikula ky'abantu egambye nti ate sente zino zijja kugabibwa mu bbanga lya sabbiiti nnamba okuva olunaku olwaleero ng'enkalala zaabo abagenda okuzifuna zimaze okutimbibwa ku byalo. Abantu bazeekenneenye gavumenti ekakase nti abantu abali ku nkalala zino be batuufu okuganyulwa mu nsimbi zino. Katufune ebisingawo. Onako logulo Minister ekikula ky'abantu Betty Amonge ne Minister bamuli Dr. Chris Baliomonzi bawulire gwanga okutandika olunaku olw'enkya lwe bagenda okutongoza enkola y'okuweereza abantu ssente ku ssimu. By Thursday you have not loaded substantial data. We might not exceed this week. Wabula Minister Mbezi ekikula ky'abantu Kano Chausi okero ongola musiko n'abakakakiiko akatondebwa mu myaka wa Speaker Anita Amongo kwetegereza engeri gavumenti gyekutte mu ensonga z'okulwanyisa COVID-19 ategeeza nti bannansi balina okubeera abagumiikiriza buli gavumenti ekole ku nsonga eno. Any process, even working, when you're working from here going out, you can counter a problem. But what you have to do is immediately you spot that problem. We are not being theoretical here. We are talking about lives of people. Also asking people, all Uganda, to be patient. And we come out with the plan. Kano engola gavumenti Ministry ekikula ky'abantu yakwatagana ekirungo kya Obosi gavumenti ne Ministry bulamu okupanga enkalala z'abantu balina okufuna ssente okusinziira ku engola mu bbanga lya sabbiiti emu okuva olwaleero olukalala olutuufu olw'abantu abalina okuganyulwa mu nsimbi zino lujja kuba luwedde ensimbi zigabibwe era abalina okuzifuna abatuufu. I doubt even the UBOS statistics. I really doubt it. Because when you took a decision, I thought there should be a database there where immediately somebody goes and digs it up. We lack it. We're collecting all these data, which we think by given 1 week now, we shall have worked out all the data. So the payment is after 1 week? We shall display all these data. When? In 1 week's time. From now. Are you going to display the data before the payment or after the payment? Before the payment. A senior minister says payment is starting tomorrow, and here the Minister of State is saying they will pay after 1 week.